Bana Zubedda nyingi deo webi woma chikumi chikumi abo kunesi ya bzina mwena mjee. Ebi yaka bibi bino bana muiteo mwena chikumi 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 ebi woma. Muiteo nga sibalaba ye muli waa mjee Zubedda ntuse. Mune kwa saa chibikedo bibi no biyaka bibi nyirira mjee bana ye mwena. Bana ye ntuse ntuse mwangue kwa baby woma. Abebi okulia mjee mungu leko. Owangi. Ate chikudusa chichi. Owange chichi. Chintu seko. Echi yogera ngamba. Chibulira gwe weka. Echiri wacho na ngamba. Nesize gwe mnesi. Yeye. Bona mama nyinti nze mkundi mkumi wacha. Mangamba nze nchikume toja chibulira kwa wadi. Tonjiwa. Sisa bali radara. Totumie westu ki. Tonjiwa. Sisa bola. Ngenda kusirika nze nga nkume biyama. Echori echani nechikume echani. Ngenda kume echama gwe mwana. Gwe tewali agena chimanya. Antambulira musayi. Lozi antambulira musayati. Mpulira. Ato babuli we mwogerako nti Lozi yonsanyuka. Esanyu neri kubugana. Na ye. Musanze asomesa Kyamulabi. Kyamulabi? Nga watu dewe nina okutunda. Mpulira. Nga ye kubye suti. Abadanyu nye. Nga nese. Badani na wembalabira. Na yenga mfa. Yenzo uya Kyamulabi nga itaba. Jemisinde jonda biendeta. Kwe kuweke era kuno. Na ebwe toti ya nesiga echama shia. Lozio. Wachikumi na chikumi eda. Kuliranga njagala Lozio. Nchigambia gwe. Shia. Zubedda nchigambia. Toba muna kubusa busa kuna. Nze chama yi na chikumi eda. Kachatu ogerera. Lozio. Ne wamula kavula vyenti. Ulirango ofa. Mpulira. Mpulira. Omusajja. Omusajja wo. Owe biroto byange. Mpulira. Nzita. Sasa na inga nkutta ntya. Kuno kwonna bangamba ebiga. Nembisirikira. Zubedda nga nsirika. Nesiga. Kwesige. Nesiga. Sasa na kubunya. Ngenda okukisirikira nti. Lozi. Kifire ku mutima. Lozi. Mpuliranga mwagala mufa. Mpulira. Mufa. Banange. Ato babuli wayo gero vogezi wetu. Ouli yango fa. Nensa nyuka. Wee. Nensa ka. Mpulira. Mpulire sanyu. Antambulira msaya. Mpulira. Ati. Msanzi. Ngaba inawe bali ne Kyamulabi. Kyamulabi. Ngaba soma. Lozi yo. Nina Ekyama cho. Teka nduka lensele sensele. Mama Lozi yo bye dear. Lozi! Lozi yo! Bye mkwano! Zubedda. Nsonyi wakale, nsonyi wakale. Nsonyi wakale. Kume Ekyama change. Ekyama na wena chikumi eda. Nchigambia gweweka. Nse nga nkume ebyama. Sisa cho. Nchigambia gweweka. Chisobola cho. Gira nga ncho gira. Jamba msiru. Sisa kuyiwa na awe. Nze Ekyama nchirina nze kakumutia. Ne wabani nkwesize. Nesiga, nesigira dala togamba kunesiga katono nze. Zubedda. Ekyama nenda chisirikira. Nesize gwe. Ekyama nchisirikira. Nesibia buzina nesize gwe Zubedda. Zara ndi mwesigwa nawe chochimanyi. Saa kubiogera. Ngambiogera antia. Oh, anangi. Chukangwe. Owange na chingo opa kunkano papiri za chichi ola gawa. Habla Zubedda. Omanye na kuzinotova mukastenseni. Watote sotia. Nye na anti na ochi manye webitu ukakunze. Mba manye abo manye. Hatena Zubedda duga. Nachi. Soko. Omanye nina kati agandyo cha. Gavudewa. Tegana ita kona dachika. Choyo gero chikakasa. Nyamba nyamba bandange. Togogera. Nkakasa anti togenda gogera. Soko rumpe. Soko nkakasa anti togenda gogera nga sinaga gamba. Tonesiga. Sisomola kubogera. Tobiogera bankomekerezo biogera. Chongambye wano. Chisigala kunze na mutima gwange. Ochimanyi nti. Zelida ono. Zelida. Owo ku kyalo kuno. Ngalungamba. Boyegwanizani Lozi yo. Choyogera okikakasa Zubedda. Nenyamba bambi tobiogera. Nkasa tobiogera mwana gwe. Zubedda gwe bambi. Tobiogera.
Zelida. Ako ka Zubedda. Avabbi ngamba wali. Munnange Zubedda. Loozi omwegwanyiza. Ne ngamba kanyangwe. Ne ndyoka ne nkulaba ne ngakandugambeko naaki mwana gwe. Zubedda nga kitta. Kakati Zelida n'obwa Zelida bwe. Atandika atya okwegwanyiza Loozi yo. Amugambye nti nkwagala. Olayika tawulira buwulizi. Nkugambye. Zelida. Angambye bulungi nnyo mwana gwe Zubedda bichi negwanyiza Loozi yo ne ngamba kiki kino kati Zubedda kankwire okuva leero Loozi yo nga bwe mumanyi nga bwe mumanyi Loozi yo tasobola kwagala Zelida Zelida nabwe ne kula obuntu ntu Zelida yenna kati nno labayo Loozi yagenze n'atuyitako Zelida yenna Loozi yo ne ngamba laba ekizibu wane eno mwateze kankwe olaba Loozi ayina kufuna bawala banyiriranga nze. Mpulire. Bwoba oyogedde ku nze. Sokoleke. Bwoba oyogedde ku Kyamulabi kuba naye siye mu byennyo. Naki sokoleke naawe. Asirika ko. Bogera ku mulungi nga gwe. Anyirira. Katonda wange. Bagambye nze mu byalo atanywa gwe batanywerako tuzi. Mwana gwe nyumiza tugende. Kakati aha kale oba ndi mubi. Nedda tewali yagamye nti oli mubi. Nkwata bulungi. Ndi mulungi era nkimanya. Loozi yo singa yagadde gwe. Nina kye sitegedde awo. Loozi yayagala omulungi. Katonda wange. Kale ayagale gwe. Ayagale Zubedda. Naye ananga ate leero nga nnyumiddwa. Ate nze ndi muwala siri mubi nnyo. Ye leero bane Loozi yo ng'ali ku kyezebwa buli omu amwegwa kati ako ke mwegwanyiza bannaye kati ako. Kale gwe Zubedda tudde buli omu gwani akugamba. Gwani igwe gwe bukyatunda vakedo. Buyo simanya nga Kyamulabi Zelida. Buli kyatunda nze sinalabako na musajja akukwala. Laba n'ate gwe bagambye ogenda balabawo nga beesimbye embumbu era Zubedda. Gwe tomanyi. Kyeki kutunza ovakedo. Mujira mwegomba ka Loozi yakatategeera. Mwe mumanyi. Kitegeeza oyo alina ensaalwa ne Loozi yo. Owange ne naaki. Olina ensaalwa ne Loozi yo. Ka Loozi yo muki nno ke beegomba. Akatategeera na. Tekategeerekeka nako. Buli omu. Loozi yo, Loozi yo. Nabula nkumi ekyama kya Zelida. Kasita nkigambyeko naaki yekka yekka yiyo omu bw'ati mba nkyonoonye. Mba nkikuumye. Nkumye ekyama ky'omwana bannange naakiyekka nemaze naakiyekka siina mulala gwe nkigambye ate naye mmukuutidde takyogera era kitegeeza nkikuumye siina buzibu bwonna na Zelida yamanyi ne Loozi yowe aha katonda wange kiri ku nneesi bya buziina ngendema mu kaseeta obudde bwebwo oba abasente oba abeeri bwe babeerako tebasobola kundaba ne batanjagala z'omuwala omulungi naaki tekisoboka nayo genda ngenda siganye era sifudde kati ninotuukayo ndabeko balabe bwenyirira sifuddeeyo kuba omuntu akwagala takirina mbozibu genda ngenda naye Zubedda ayina byangambye ku Zelida njagala ngende ndwokye Kyamulabi essaawa eno siyinza kusula nalwo akagokanza watanyangu we Kyamulabi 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 wanji soko je mwana gwe runjo kya runjo kya naki Owaye chichi banna jaja uwali ha chacha abade yakambuka wagwaya kwagenze kuchaya yakanduko we chichi ochimanyi konti Zelida yegwanyiza Loozi yo nze nkubulira kuba nange nakagafuna abade nina jendaga nensoka ngale kansoka ndukuwe ne ngamba nsoka dukuwa Zelida o gambiotia Zelida hey Zelida kola atya ne jemba dendaga hey nerekereza nsoke njije ndukuwe Zelida gwe njogerako omu byayagala obinako mukakafu naki abulira gwakowa nakowa wanji nali nkulimbyeko leero nkuletedde kituufu leero nkuletedde kituufu
Ani abi kugambi? Katire kandu kuwe. Aha. Zubedda. Ah, kanu kwa Zubedda kana katunde bintu. I didn't know anti ba mkwano. Hey. Ba mkwano. Hey, kitufu. Hey, ba mkwano. Aha. Kati mkuba wa mkwano. Nanzibira ku Kyama. Kati nanga bwa kinziridde ne nga asenza butalumuwa. Eraza oluchitegedde bwenti. Ne ngamba nsose na kwagala kuwakana. Otyo? Naye ne ngamba sijja kuwakana. Oyo Zubedda. Mkwano gwa Zelida. Ba mikwano bali bati. Bali babiri. Ha! Nga Kyamulabi ne nnaki. Ne nnaki. Kitufu. Kakati. Eh. Koze sijja gendo manyi badenge na mu center. Eh. Nze nagamba no nina mu kasenseni. Manyi gojiita center. Nagamba nina okwenonyeza utwala. Nti manyi. Ye najja. Kakati ne nnyo. Era mbadde ndudde n'okulaba ennaku zino. Nga munnange nsooka kunyirirako. Nga bye bikubuziza. Nga bimbuziza. Lwakuba naaki wanyiza. Naaki n'olyoka nkola ekintu nga kye gwankola. Ate n'ebyo bireese. Naaki no nimbalimba n'ensula mu ffumbiro mu jjajja yakera kunkuba migo. Anti kye kiri kye nnaggamba. Naaki nnanyiiga. Tutandika okugenda mu ssenta. Kituwa ekyokuyiga. Kituwa ekyokuyiga okubeera ku luggya kuba tuli bawala bakulu. Nakwensonyiwa gwe naki ebintu byo weebityo. Kati tugende ku Zelida. Zelida yaani? Zelida yaani? Dala dala. Atenga loziyo. Zelida yagadde nga atunulira abawala abanyirira. Kituufu. Yandibadde atunulira abawala abanyirira nga nze. Eh? Abawala nga banyirira. Kyamulabi buli lw'obeera ng'onyirira. Kale era abantu bakulaba. Kati naaki? Kitegeeza nti Zelida waba yegwaniza Looziyo. Looziyo aba abaana yayagala Zelida. Era kati anti waliwo ng'omuwala ne weegwanyiza omulenzi. Ng'omulenzi ate takusiimye. Kati gwe olina kutambula butambuza akwagala n'akola ki? Abula ogampadde. Ye ne tosobola gamba Looziyo nti nkwagala. Naaki? Oba nange nkugoberereko mu kasitenseni? Ate yo mu kasitenseni nze kasita mpitamu buyisi bwenti. Eh? Ne mpitamu. Baba bandabye. Linda konzigalewo gy'obadde olaga? Gyendaga essaawa eno era nzirayo. Kanzigalewo kubanga jjajja gyalaze wa mukwano gwe. Adakiro. Agenda ku lwayo. Galawo. Kanzigalewo. Naaki nzija! Kale! Hehe! Wabula ogangaye! Ebintu ebityo ebiri. Bukyabeera nga nze nze naaki. Bannange. Yaguwa gwe. Gwe? Kubuulire. Naye kanzizeewo buzza. Ajja kuyomba. Jabayo. Lindako. Ekitegeeza. Zelida. Zelida. Yagwanyiza Looziyo. Bwekiri kubanga. Zubedda yabigambye. Zubedda abingamba atya. Kitegeeza balina enkwatagana. Ennene. Era newe tunaba tugeza. Era tujja kumala tubagwemu. Okitegeera. Tujja kumala. Ate nze Looziyo juzi era abadde ansomesaawo. Hey. Nze Looziyo tewatusanga kuwa lyeri nga nsomesa. Looziyo akusomesa. Hey. Mama. Nze bambi Looziyo si muntu mubi gyendi. Kyoyogera okikakasa? Looziyo mukwano gwange. Ekyo tokimanyi. Kati we mukasitenseni we tugenda tukola tutya? Tugenda ne batulabako, ne batulaba bonna ne basooka batunula bonna. Kati tutambula tutya? Era tutambuza bigere. Tolinnya mmotoka, tolinnya ki, wabula n'osooka ogenda. Bw'oti? Bw'oti. Bw'oti w'otambula? Ne tugenda ne batulaba. Ne basooka batulaba, we wajjira omusajja. Bw'oti w'otambula? Wajja omusajja. N'asooka akugamba muwala. Aha. Ne muddamu ntya? Wanji? Wanji? Kati gwe beera omulenzi embeera omuwala. Kale. Beera omulenzi. Muwala? Wanji? Ng'olabika bulungi muwala. Sibyo otya nno? Bulungi muwala. Webate w'embikola. Ekyo kirungi nnyo kuba oli atenda butenzi nti muyina empisa ewammwe. Situka gwe. Kati tugende.
setoka. Nje twangwenga jaja tanadda. Banange. Twanguwe twangwe. Bino bigenda kunyoma. He? Oyo jaja walero tumulaze konze nkubu. Naye naye naji. Wacha ye panka. Naye naji. Nze byabasajja sibyembaddeko gwa bintaddeko. Embere chuka. Kangeze ate luli wotera wangamba mugenda kundetera omusajja. Nondetera omusajja nangoba. Kakati olaba luli. Wayambala nawe ngoye za bajjajjawo.